Eyatwala mazima no kuchana afya zula mazima express budde wondoza mugenderedde abantu mugenda kwebaka abensi ze tulina muko budde bwe bumoredde abantu mugenda kwebaka tuli musawa 3 zo saa 3 zigenda munya otherwise Chalu Marukakane, the Annie Bogebo guy, the guy that your mama on your bouta, Jukir and Sana, whenever they enjoy a cool Facebook account, see as it is fake, as never gambia to an angle again, is it? Now, about the updates in Dala, Ezikwata ku Winnie, Nezikwata ku Sister Africa Sane, Nimbagamba, Chichigan and Masone, Banda and Yao, Mama Winnie, Nancy Nikita Audio, a gamba, Gabamu Kubi de Esimu, or Uvamu Company of Premium, a Mugamba Mulambo. Have arrested the Omulabo Winza or Kuja in Chat. Kansoke Mkuteleoka for Gulikano, a audio can, a car guy, a good day, Mamma Wawin, Mamma Munini, or Kawinis. Hello. Hello? Njava Ponyo. Kai is seven now a jay by the coast. Wana mama wa mugenzi na antiba. Wesebo, nze mama wa na antiba. Na antiba, ee. Kwa vati? Wesebo. Mbunkuwe kuwa kuprimi, ha? Wesebo. Kwa vati, ee. Olezo kufuna simu ya simu. Wanji? Encha. Wesebo. Olezo kufuna simu. Wesebo. Kwa umuvirigwe kutu kencha. Wesebo. Ate namba ino kubiranga kweri kubanga tewali muntu omulala yenna gwe sobola kukwasa yesebo njeka kanga woli yesebo chila tiketi ya fulumye wanji tiketi ya fulumye ya wada watu gamba ugenda kudomulala guo omobili guzo kukuma wencha kari yesebo nekati jaso ubirango lebe mbanyo kukubirako chila anga simu kweri ato ku receiving ho ino kubiranga Yesebo. Nyalo. Kali sebo. Ebani. Sigenda kuwakanya ebiri mu audio because akazi toke ntande ku bantu banona ko sikango mu kubanga omulambo guzu kati buli we batumula mu nsonda abawarabu bangamba na Sigenda kuogera na bagamba no weni bwatuka ni Uganda ngenda kuogera bitu dingi era ngenda ku making a sure ntino demeri ya weni ndirwanira sifayo oba mugulirira abantu okumbula kameringa oba mugulirira abantu okumpita ndino ndi mubi oba mugulirira abantu okungamba omalu mufere oba I will not care na yenze ngenda ku making a sure ntolutalo lwenta ndise ku zi companies zino sijja dukomia ngenda sigalanga ngenda nalo maso but one thing chene uza mu audio zino che chiri ntino Why is it that Mama wa Winnie oluvannyuma lw'okuvaayo ne twogera nti nno twagala postmortem lwaki bamusuulako busuulu sigamba nti nonenya kampuni eno era siri mugamba mbu kampuni eno waliwo kyekweka no I want us to be clear naye ekibuuzo nze Mama wa Winnie n'abasigadde kye beebuuza ngaza ze agobeera ensonga zino kiri nti nno lwaki bamusuulako busuulu mulamu because bano abantu baganda I know kubikira abantu, I know kweteka teka, jukira omulambo guno bagenda kuleta ku kisaawe entebe mu odia yo wuli denga gamba nti tebalina muntu gwe basobola kuguwa okujja ku mama wa Winnie. Because yaliwo nga next of kin ku mpapula ze mwala za signing. The question is, agenda kumanya atya? Agenda kwetegeka atya? Mukuruzo kwange ndawoza kibalika nga ambush. Saga la kuogera bingi right now chenja ngelo soka kwe kutunula kumulambo kwa Winnie me physically I'm going to be there Winnie will nakulwa nalwa nalwa atuka I'm going to be there to see my eyes to see because mikono jange jino njaga la kuata ku Winnie Winnie bwabanga chitufu yeti ya fayeti yetu gaika chinja kwa iraga my hands bare hands like this with gloves njaga la kuata kwa kumulambo kwa Winnie So all your government will be because never demba update is a chilala, a chilala chigugwa I promise to keep updating you. Na ye ngabwen kugande twebuza, teri yomutu, kamere mwantu avali mutambu deko temuliga no muteso kola tavanga kwa na Uganda. Nene muteso kola, buona kulu ageno okukola show. Amanyi, asula manyi show yageno jikola, asula manyi, bulichimwa vachi manyi.
Ochegira, amanyine shows, because ye producer, amanyine shows zigendo kuja nagama umaru, kuino mkumutu weli, kuino gende, umaru nalono, ya tugambe, umaru waluwa shoye, ochitegira, achimanyi, tusula kunga mbambu kwa umutu ya saza tiketi ye nyonyi, tumanyi di omulambo ya kukoma u. Ngogamba kugambi omutu, omulambo kwenye zo kukoma uwe ncha. Ulawa ne wakwandi wade Masaka, nga magenda kukule Kampala. Obala kuli Kampala bakutwala lya ntonde era abantu abali e Kampala baba batesetese dala bagambo mulambo chaba isawa nyati jakwa tukuleta tabasobola gamba bani ntonde hamula mutizo kuleta encha mwetegetegeke oboko sencha no baba manyi di omufu bagenda okutuuka e Masaka nayo abantu abasaza tiketi abantu abagoye ebintu abantu kino because mulambo kuleta its process nota manya di lo bagenda kulinyisa. Kati omukazi agenda kweteeka teeka atya atuuke ku kisaawe ng'agesinga asule ng'abuulidde abantu asule ng'ategese ssente asule ng'ategese abasawo agenda okola posimotemu asule ng'ategese eki kyatamanyi kigenda mu maaso ate nga before that twali twateesa nga ne maama wa Winnie asaba n'agamba nze ndi mukazi Muganda I have all those audios ng'ayogera ne Kathy. Let me play that this audio. Omchalo ngayigira ne kafe. TV yote anyawo kansubira oli bulonji. Amaule mna ege mfunye ole erosige gandi bada maule lege nyini nyini koyagala ne nga anchali nze kuongeza akondabe. Kozibye mfunye ko lero exit visa ye ekirizo omufu omufulumya boss ja sign nze era electronic copy bagisindise. Then ne sente zili emyezi ebiri ejali jibanjibwa. Ziyatadde ku office zisindikiddwa akagundi nkaina akapapula but I intend okanjula nga monawe muli ne taata so kyetulinze kiri kimu kufuna confirmation ticket ye eraga nti ku lunaku luno lwennyini then tubayite byonna byonna tubibanjulire mu bulambu lukufunga buli omu ali kyekyokka kye nninze ticket waagi booking usually erejja nga ya nnaku ku maaso. So request bajitaddemu ne tulenze confirmation olujifuna kwenti era mbani logisha yalingira muzimbitegeera ndi muna Uganda era ndi Muganda manyi biki byonna ebiba byetagisa okuddako tusobola gibuukinga nti leero nga yankeera oba tebasobola gimpa leero nga yankeera kozi era nange kiba kinneetagisa okwetegeka okumanya omwana tumureceivinga tutya munatubuulira eddwaliro bwe mwagala okukolera postmortem then n'ebyentambula wali eri okuva ku kisaawe omutwala wa gye tunaaba tumututte so nange usually era nji basaba ebulamuko obudde kuzi nga bwe nagezaako okunnyonnyola nze nga nze si nze kampuni abula ndi mukozi wa kampuni kitegeeza mba nina okufuba okulaba nti ate njogera ne mukama wange kubeera ebintu ebyo byonna byonna byetaagisa ssente ze twogerako. Nimanya kiki ekinaatuusibwa eno naye nga kyenzikiriza nti olufuna tiketi era na mukama wange ajja kuba abayitako tujja bayitayo ku ofiisi okumanya enteekateeka tukoze tutya tumuriseevinze tutya atuuse atya mu ddwaliro n'ebiddako byonna okuba nga tubimulungula olugifuna nzikiriza nti nja kuba njikyeyalingawo nsaba busabe mukama ansobozese tujifune nga bukyali kuba okulindako kututte ebbanga ddene olw'ensonyiwa ebimunyiza okuba sibituukiriza mu budde bwe nina bituukiriza nange mbaamuko n'oluusi n'okusoomoozebwa okutali ku mwogo okwokubiri naye ngezezaako kyensuubira kuba mulimu ekintu kye nagamba mawini bwe mbanga empapula zeeri nzifunye kiyinza okuntwalira wiiki ng'emu okufuna clearance yawo. Kyenzikiriza nti muyiseemu lunaku lumu ne Friday nandibadde njifuna naye lwakuba nti yali tesayiningiddwa naye nga yali emaze wandi okutayipingibwa saba busabe mukama yaba atukulembera manye obulumi bungi naye kansabe mukama atusobozese Winnie akomemu kyekisinga mu byonna. That is exactly mama wa Winnie kyeyasaba ng'agamba nze ndi mukazi Muganda njagala mmanyi omulambo gwe gugenda okutuukira neetegeteeke era omukyala kasse
mchiti wacho obulungi nnyo mchalo yabadde mulungi nnyo mu kampuni taina buzibu bonna nagamba nange ekimanyi ndi muganda era ekimanyi processing nyimanyi ngenda kuba nkutegeeza buli kimu kyonna nga nange kyenjagala nze but you cannot ambush someone from there. All in all, nabagamba ngenda kuogera bitono. Naye omulambo gwa Winnie we guli nnya wano. Unless nga bakutewuzi ne bantu nga we batumumo. Ne bansalako n'engalo. Naye I'm going to tell you people, mujja kwewuunya ensi eno. Mujja kwewuunya obuzannyo obubadde emabega eno. Who was playing which game and who was doing? Nabagamba ku nsonga ya Winnie, mwabambusabusa emujja okukakasiza. Sawa zina bawarabu chibaliko bebachimanyi ne sente bazisesemye tebaagala naye bajja kwejjusa bwobanga balinamu omukono mu Winnie bwebanga tebalinanga emikono gyabwe girikiri it's okay naye buli alina ku I'm going to show you who the true Malkakande is musule mulungi mweraba.